Byokwenda binywezeddwa ku kkooti ewozesa emisango gy'abalyake n'abakenuzi ewandegeya. Ababaka ba Paalamenti abalala basatu abagambibwa okwenyigira mu kulya enguzi bwe babadde baleetebwa ku kkooti eno olunaku olwaleero okusobola okwerinnemba n'emisango egyabaggulwako. Omulamuzi Joan Yasiro nga yabadde emitambo gy'emisango gino asoose kulamusango gw'omubaka wa Busiki County Paul Akamba gwavunaanibwa ne babaka bannaabalala babiri okuli omubaka wa disitulikiti y'e Lwengo Sise Namuju n'owabunyoli kaunti Yusuf Mutembuli kubigambibwa nti basaba ssente bw'akakiiko k'eddembe ly'obuntu omulamuzi Maria Muwangadya ekyoja mu miro okusobola okutembeeta ensonga ze ez'embalirira y'akakiiko k'eddembe ly'obuntu ye ne banne kyokka bano basindikiddwa mu kkooti enkulu gye buvuddeko wabula ng'omubaka Paul Akamba yali yaddamu n'akwatibwa era abadde mikono gy'abamuwamba abamukwata mangu ddala nga yakayimbulwa. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwa mu Jonathan Muwaganya lutegeezezza nti buli kimu kyaggwa mu musango guno era abasabye kkooti eno ono naye musindike mu kkooti enkulu nga bwe guli ku bannaabalala. Omulamuzi naye kyakoze ono asomeddwa obujulizi obw'enjawulo oludda oluwaabi kwe lugenda okwesigama mu musango guno. The police further secured call data records, know your customer details and card history for the accused person's phones. The call data printout will be relied upon as one of the commission exhibits at the trial. Munnamateeka wa Paul Akamba Robert McKay asabye kkooti akakalu k'omuntu we kongezebweyo era n'asaba n'oludda oluwaabi okubawa ku bujulizi bwe bagenda okwesigamako ekintu omuwaabi wa gavumenti kyakkiriza wabula bino byonna tebiremeseza mulamuzi wa kkooti eno kusazaamu kakalu ak'okweyimirira ke yali yawakamba era n'alagira n'ensimbi ze yali yasasula okweyimirirwa okumuddizibwa. A1 and A3 were committed before grant of bail and now have to apply for bail before the High Court if they so wish. Considering the twist in the events, it would only be right and prudent for this court at this stage to cancel the bail that it granted A2 before his committal, so he can equally apply for bail before the High Court. Kkooti y'emu esindisa ababaka ba Paalamenti abalala babiri mu Kabula Muliro ku misango gy'egimu egy'obulyake n'obukenuzi okuli omubaka wa Igala East Michael Mawanda Malanga owa Elgon County wa Makuyu Mudimi Ignatius ssaako munnamateeka Kirya Julius n'omukungu mu minisitule y'ebyobusuubuzi Leonard Kavundira. Bano basomeddwa emisango etaano nga gyonna gyekuusa ku kubulankanya ensimbi za gavumenti ezaali ez'ebina by'obwegassi kyokka gyonna bagyegaanye. Omuwawabiri ow'okutaano mu musango guno Leonard Kavundira mu kkooti eno tabaddeemu era oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Edward Muhumuza lutegeezezza kkooti nti ono yamaze dda okukwatibwa era waakuletebwa essaawa yonna mu kkooti abitebye. Oludda oluwaabi era lutegeezezza kkooti eno nti okunoonyereza ku misango gino kwawedde dda bwati omuwaabi wa gavumenti n'asaba kkooti eno okuteekawo olunaku olw'okuwulirako emisango gino. Omuwaabi wa gavumenti bw'ati agenze maaso n'asaba kkooti okusindika abavunaanwa bonna bano ku alimanda mu kkomera okumala ennaku 14 balyoke bakomezebwewo mu kkooti era wano bannamateeka b'abavunaanwa okubadde Mwesigwa Rukutana, Kale Bwalaka ne Evans Ocheng bategeeza kkooti eno nti si beetegefu kusabira abantu baabwe kakalu ka kkooti olw'ensonga nti okuva lwe baakwatibwa babadde tebayogerangako nabo nga n'emisango egibavunaanwa babadde tebagimanyi. Tunayogera ne kilayanti waffe twasazeewo ne tukkirizaganye ne kilayanti tukagira beereeyo tulyoke tutegeere emisango giri kuki kigamba ki kubanga kyagize olabe naffe tuzalabidde wano. Omulamuzi Joan Yasiro bw'ati abasindise mu nkomyo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogujja lwe banaakomezebwawo basomerwe emisango egyabagguddwako wabula ng'omuvunaanwa nnamba 5 mu musango guno Leonard Kavundira yalagiddwa okulabikako eri kkooti eno ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno. So A1, A2, A3, A4 remanded till the 9th of July 2024 for mention. That will be at 9 a.m. Paul Bakabulindi, BBS Telefina, Agesikika.